It is 12. It is 1 minute to 12. Welcome to the podium chat. Today I'm not alone, as usual. I'm with my guest. So you can introduce yourself. Okay, thank you. By name is Mwanzu Bakos. I'm born again, and CA. CA, it means community activist. Community activist. In which way? Every area of community, as long as the things are concerned by the community. I'm a born again. As I told you, that today we shall be discussing about gender. Yes, sir. Okwogera kwange ngenda kwesigamya ku magezi genzize enkuŋŋaanya mu bitundu ebyenjawulo batanabinzeeko ne organizations ez'enjawulo. Ngenda kwogera nga nsinziira ku ebyo, ate era olw'okuba ndi mulokole ngenda kwogera nga nsinziira ne mu mazima agali mu kigambo kya Katonda. Kakati bwe twogera ku mwenkanonkano ne ngutandikira awo nga sisoose kutegeera genda kyeki, ekintu kiyinza obutavaayo bulungi. Bwe njogera ku genda mba njogera ku kikula kya muntu. Genda kyekinnyonnyola oba oli mukazi oba oli musajja. Wali bwe tujjuza bye batuteera male o female. Wamma kati nkufunye. Kyogezaako okuwumbawumba mu bufunze nti genda kyekikula ky'omuntu. Nga onoolaba walibeerayo foomu nga ku national ID kubaako genda yo. Onooteeka nti nze ndi mukyala, nze ndi mwami. Eyo ye genda. Ye genda. Kati ekyo kyekifaananyi ekinene ekya genda. Naye era tujja tukimenyaamenya mu bitundu ebyenjawulo. Waliwo ekikula ky'omuntu nga mulema, waliwo ekikula ky'omuntu nga muwanvu, waliwo ekikula ky'omuntu nga mumpi, waliwo ekikula ky'omuntu nga kasiru. Eri nno mu galapu tetubayita ba disabled, tubayita ba difference able. Kugamba balina banjawulo ku ffe. Kubanga bwe tugamba disabled tugamba nti tebeesobola. Nedda si bwe kiri, abalema bavuga emmotoka. Kituufu ate nga bazivugira ddala juzo omulema teyampisaako byeyiti. Abalema bawasa. Kituufu nnyo. Bakola ebintu ebyenjawulo. Kati bwe twogera ku genda tuba twogera ku kikula ky'omuntu despite oba mukazi oba musajja, wabula kyekinnyonnyola omuntu kyeki. Kati bw'ogenda ku mwenkanonkano kigambo kya Luganda, baakijja mu kigambo kye bayita gender equality. Nga tonagenda wala tusaba era otutangaazeemu ku gender equality nga gwe omukugu. Siri mukugu nnyo, naye gender equality, the word equality comes from equal. Mu kwenkanankana. 1 plus 1 equals to 2. Wangi? 2 plus 5 equals to 7. Kati bw'ogatta 1 ne 1 ofuna 2. Kati eno 1 yenkana ne 1. Ne si buli gy'ogatta ku 1 nti yenkanankana. Kati tetwenkanankana ffenna. Naye ffenna we can equal. So okola ebintu nga bifaanana. Nga tusobola okukola ebintu eby'omuwendo ogwa ffenna. Kankuwa ekyokulabirako. Yes. Mu nnyumba mubeeramu ebintu ebyenjawulo. Okugeza mulimu ebbaafu, mulimu essowaani, ebidomola, omufaliso. Bino byenkanankana. Tebyenkanankana. Naye byonna bw'obigatta awamu buli kimu kirina omugaso gwakyo. Bikola ennyumba. Kati omwami n'omukyala tetwenkanankana. Naye ffenna mu busobozi bwaffe tukola amaka. Kubanga omwami abeera wa kitundu ng'omukyala amwegasseeko. Naye omwami byakola, omukyala si byakola. Yadde ng'omwami byakola n'omukyala abisobola, kye tuyita equal. Kati bwe twogera ku gender equality tuba twogera ku equal opportunities. Tuba twogera nti singa wabaddewo omwagaana ng'oli musajja ng'ozadde abaana, abalenzi n'obatuma ku luzzi, abawala bo ssebo ne bafumba mmere, omulenzi n'omufulumya ekiro ssaawa 4,
omuwala n'omutiisa nti bajja kumukwata. Emyaganya twagala ne gibeera na kyenkanyi. Waliwo eyangamba nti nze omwana omuwala mperera waati agenda kufumbirwa benga ayinonyesa ngazi ya kika kyeri. Kati bwe twogera ku equal opportunities. If it is going to school, let boys and girls go. leka omuwala asome n'omulenzi asome. Pawulo mu Bayibuli ye yaleeta ekirowoozo n'agamba nze ku lwange ndaba abakazi si kirungi babuulire. Yakyogera bulungi, yagala ku lwange. Naye tulabye abakazi ababuulira ennaku zino. Abakazi babuulira ddala nga waliwo omukazi abuulira n'ogaba oba omusajja asirike. Kakati byonna tubawa equal opportunity. Kati bwe twogera ku gender equality tetuli mu kugamba nti the man is supposed to be on the same level with the lady. Kubanga ne bwe tuba twagala tetusobola kubeera ku level y'emu. We on the ground, we on the planet Earth, but the ground is not leveled. Abamu bazaalibwa mu maka magagga, abalala balina emikisa tetugirabanga. Buli muntu muye mulimu obusobozi obw'enjawulo. Kati when we talking about gender equality twogera tuwe bonna platform obusobozi bwabwe bukole butya bubeeyimirire. Naye tetwogera ku mwenkanonkano. Lwakuba ekigambo eky'Oluganda kyandibadde okuwa emyaganya kyenkanyi, naye ekigambo mwenkanonkano kyalabika nga kiwambye. Mu ngeri ki ensangi zino omukyala bintu ki ensangi zino ebiraga nti omukyala asobola okwenkanankana n'omusajja oba omusajja asobola okukola omukazi byakola, nti omusajja asobola okufumba ewaka n'omukyala asobola okuweerera ku baana oba asobola okusasula ennyumba ewaka. Kaakati oyagala kuleeta musajja na mukazi obenkanyi, nze si kye ndowooza. Nze ndowooza nti omusajja n'omukazi bonna okubawa emyaganya okukola ebintu byebintu. Kimbadde ngezaako nti omusajja asobola okufumba n'omukazi asobola okufumba. Kati waliyo ebyawula ekyokulabirako. Taata w'omwana yange si ye musajja asobola okubeera n'omwana olubuto emyezi 9. Atasobola. Mukyala yalina obusobozi obwetikka olubuto emyezi 9. Kati obuvunaanyizibwa bwaffe bwe tuwa abantu emyaganya kyenkanyi tubeera tulina ebintu bingi bye tujjewo, naye tetwogera ku ekyo kyokka. Saagala twekubira nnyo ku bakazi kubanga amalwaliro agamu gaali tegalina bannaffe bano abali different able abaliko obulemu okugenda mu malwaliro. Ebizimbe ebimu nga tekuliiko bano abali ku bugaali oba sliders kwe bayita. Kati bwe twogera ku gender equality twogera nga buli muntu alina access, tukiyita access. Ennaku ezo mikwano gyaffe abapulaani bakola project bagituuma oba fighting bagiyita batya, babuyita bukooners mbwerabidde. Naye twali tutegeeza nti abaana abawala babeere nga balina access egenda ku butale, babeere nga balina access erinnya ku bodaboda, babeere nga balina access etambula mu twaziyita red corners. Obusondo obumyufu obufo obwakabenje ng'osobola oga nti bw'aba mutabani wange agende naye bw'aba muwalawo tayitawo bajja kumukwata. Kati ebintu eby'engeri eyo ne tusisinkana ababooda nabo ne twogera nabo era nti ono omuwala gw'ovuga ku piki asobola okuba mwannyoko kwekubamu akafaananyi nga mwana wo owa booda amubuza ebigambo byamugamba. Kati nga tugezaako kusettinga free. So bwe twogera ku gender equality twogera nnyo ku opportunities, twogera nnyo ku chances. Kubanga nazzikuno eddenyi ng'omwana omuwala omusajja ssebo nga yali enko ekituufu. Nzijukira ne muzeeyi wange nga kukonkulu yiye, naye kati eka we tugenda nga tugenzeeko ewaka ogenda olaba mama enkokonkulu agikuwadde. Enkokonkulu kubanga twogera ku kuwa abantu emyaganya kyenkanyi. Kaakati sebo engege abakyala tebagiryanga. Kati ogenda maaso ekigambo kino kyalinga kuva mu kweyagaliza selfishness. Kati bwe tuleeta gender equality tetuli kubanga buli lwe tubeera mu community ngaba community activist nina gye bampita champion of change. Bwe mbeera mu community nentuukirira basajja bannange njogere nabo nga champion of change bagamba mwe muwagira bakyala. We are not supporting women. Ennaku ezo twali tukola ku kintu ekirala bakiyita gender based violence.
nakyo kigwa mu genda. Obutabanguko obutuusibwa ku muntu okusinziira ku kikula kye. Olw'okuba mukazi ne bw'omukuba omukazi omu yaŋŋamba omukazi banne baamugamba omusajja bw'aba takuba takwagala. Ate bw'oyogera ekyo nzijukiza juzi omukazi yagenda n'akuba mukwano gwange naye nga mukwano gwange talina nawaawaaba weyejja n'ayogerako muffe abamu ku mikwano gyaffe ne bamugamba omukazi akuba baterukyebyo byoyogera ojja naswalira bwe yali naye nga kituufu abakazi gye bali eyo bakuba babbaaba. Ezo tuziyita gender norms kubanga ebimu ku biziyiza gender equality waliyo gender norms. Gender norms bye bino ebintu bye tukuze tuwulira. Omusajja ateekwa okusajjalaata, omusajja taddibwamu. Kati ebyo bizimba obulimba omuntu n'akemebwa okulowooza nti ge mazima. Kunze mbiyite superstitions. Ebirowoozo ebyagunjibwa edda nga kati si bituufu bwe tubikebera. Kubanga nkugambye kati n'abasajja babakuba. Naye twakafuna kitono abasajja abavumu abasobola okuwaaba n'agenda ku poliisi n'awaaba. Omukazi ankubye mwenna mujja mumusekerera. Olaba ne watuka ku poliisi n'awaaba ab'ofiisa bagoba n'agamba ddayo ewawe. Nedda kati ne poliisi nayo yalongooka kubanga ne poliisi tukola nayo. Nayo mugitwala mu misomo egyo. N'esomera ddala era kati nabo bakugwa abasomesa. Tulinamu kye tuyita family unit ku poliisi. Ngeno bw'ogendayo ogenda kusisinkanayo abantu abamanyi ebyamaka. Tebagenda kwogera lusirikale. Bagenda kwogera lulimi lw'amaka kubanga obutabanguko obuli ewaka tebabukwata ng'omubbi. Oli mutuufu. Tulina engeri gye tujja tubugonjoola nga tutunuulira the cause and the solution. Kati ebyo byonna naye nga gender norms ze zibireeta abamu mu bitundu byabwe bwe bato bwe bakula. Kati waliwo ekibuga ekimu abasajja bakeera ku malwa ne banywa abakazi ne bagenda ne bakola ne baleeta ssente abasajja ne bazigabanya. Kibuga kyekyo dira ngulu eyo kiri wano mu Uganda. Abakazi bakeera ne baweeka abaana ne beetikka ebiwempe ne bagenda ne batunda ne baleeta ssente ne baziteeka ewaka. Wano mu Buganda omukyala tabaka, omusajja yagenda n'akola n'aleeta ssente. Naye eri basajja be bakolerera. Omusajja omu yali aŋŋamba nti mukazi wange saagala akole ne mubuuza lwaki bajja mukwanirayo ne mugana ye tomanyi mikisa gy'omuba mukwana waka. Ye wamma oyogera ekyo ndaba abaana bangi basomye ensangi zino basomye ne batuuka ku makampasi ne bagenda ne bafuna n'emirimu naye kasita afuna bbaawe nga bamuwasizza toddamu mulaba ku mulimu atandika kubeera wakafumba. Kituufu ekyo oba kunyigiriza mu ngeri emu? Omanyi twalina slogan enjogera yaffe ngeri sasa mu bufunze SA nga tugamba start awareness, tandika okumanyisa. Buli lw'otandika okumanyisa abantu, then support action. Kati kiki kye njagala okwogera? Change temala gajja. Oli mutuufu. Kati ebigambo bino bye twogera si ffe tusoose okubyogera, bangi bazze babyogera naye enkyukakyuka etwala ekiseera kinene. Kati ennaku zino tulina omukisa waliyo abakazi abakola. Women are recognized in our country. Era toyinza kwogera mbu tukoze tutya okusitula abakyala kubanga balina olunaku lwabwe lugamba. Balina women's day. Sirabangayo women's day tetugiraba. Boyinza kwebuuza nti tukoze tutya okulaba nga abakyala babeera mu bifo ebyobuvunaanyizibwa. Ng'okyali awo mwami Wilibwa wenjagala okuleetera ekibuuzo lwaki ennaku ensangi zino gavumenti ne non-government organization oba n'ebitongole ebirala eby'obujambi nezi kampuni ziyimusizza nnyo abakyala ate okusinga ku baami. Abaami babalekedde eddala wala nnyo kuba ne mu masomero weesanga nti omwana omuwala wafuna 70 eba D1 omulenzi wafuna 70 eba credit 3. Lwaki bagezaako nyigiriza mulenzi oba mwami oba ngenda kukiddamu mu ntegeera yange. Naye abaana abawala abalina nazzikuno oba edda abaatunuulira baali bagezi era twagala kubeebaza kubanga baakola omulimu gwa ttendo. Naye bino bye baatunuulira nti omwana omulenzi alina emikisa mingi emyaganya mingi egy'okusoma, omuwala alina mitono kubanga singa omulenzi n'omuwala babeera basoma ne beegatta ne bahavinga sex nakyo kiri mu genda.
having sex bwe bahavinga sex ne bafuna olubuto muwala yakosoka oli mutu omulenzi asobola osigala ng'agenda mu misomo omuwala n'asooka akekeba ne gino emyezi 9 omuwala azaddeko okuddayo ku ssomero aba muzira ddala kati ne batunuulira nga ebisoomooza bisinga ku sayidi ya muwala kati kyebaba ekyateesaawo ezo zonna chances n'opportunities. It's a way of motivating girls, kubazzaamu maanyi, kubawa moraal, to empower them. Ekyo kye ndowooza nti kyekyali ekigendererwa emabega wa kino kyonna kubanga abawala bagezi natural naye olw'okuba omulenzi asobola okuveeko genda ku ssomero okusanga sugar mami kyamagero. Let me call it a miracle. Omulenzi okusanga sugar mami ku balenzi 100 babiri oba omu asisinkanye sugar mami naye abawala okuveeka ne kojjaawe aba ayagala mukwata ne taata we aba ayagala mukwata. Tusisinkanye emirundi mingi bwe tubadde tukola mu oba community activist nga omwana eyamukutte amuyita taata nga tikyamusomesa ku ssomero yennyini yeyeekwatidde omwana. Kati ebyo byonna bisinga kuba ku baana bawala. Abazadde alaba essuubi ttono ery'omuweerera kati kye baba bakemebwa okulowooza nti tubawe nkayita ka favor just to motivate them. Naye ekyo tekitegeeza nti abalenzi tebafiibwako, nabo bafiibwako. Era njagala kutegeeza nti ebintu bingi bizze bikyuka, revision nyingi zizze zikolebwa yadde nga ababikola mu byo bakoleramu errors. Naye we shouldn't focus on errors, tufokasinge ku birungi. Ekyokubiri kyogambye organizations n'ebirala byonna bakazi bye babikulembera nedda. Bonna balina opportunities, abasajja era balina bye bakulembera. Kati kyenjagala okutegeeza kyeki nti buli omu bw'agolokoka mu busobozi bwe okubaako kyakwata tewakyali akimunonolakola kuba oli mukazi gw'oyogedde bw'otyo. Naye abalema balina organizations, sagala kubayita balema kyulikika bundi, bannaffe abali different able, bannaffe abalina obusobozi mu ngeri ey'enjawulo nabo balina ebintu byabwe sebo. Waba organization ezimu ze bampita facilitatingamu nga nnyiniyo ali different able. Waliyo radios nga banyinizo bali different able. Mu ggwanga lya Uganda tulinamu omuntu emmotoka engeri gyagivugamu ekwewuunyisa ali different able mu ngeri eyo. Kati what we should do is to recognize everyone kubanga olunyiriri ne mu Bayibuli lugamba nti ffenna abalokole tuli omubiri gumu naye ebitundutundu ebyenjawulo. Nga tonaba kweyongerayo ng'okyali awo ng'otonanje n'amunda mu lunyiriri olwo. Katufune kuba ebibuuzo. Essimu yaffe eri 0701 627214. Osobola tusindikira message oba n'oyita ku mukutu gwaffe ogwa WhatsApp oba katugamba tubufune so okweyongerayo mu kulungi. Oyagala kundeetera bibuuzo byenaasobola okubiddamu nja kubiddamu naye abatuwuliriza kyenjagala tutegeere njagala twawule ebigambo bino nga tubyogerako nti bwe twogera ku jjembe tuba twogera ku kikula kya muntu. Yandiba omusajja, yandiba omukazi, yandiba omwana, yandiba aliko obulemu. Mu ngeri yonna tuba tunnyonnyola ebika by'abantu. Oli ayinza okubuuza wasisinkanye bantu kikaaki, oteeka omunnyonnyola nti bano be nasisinkanye. Tuyinza n'okubyawula mu kategole ne tugamba nti bano be twasisinkanye balimi. Kikula ky'abantu bo nga balimi gye bali. Wali abalanga bo basuubuzi, abalaba makanika. Kati abo bonna tubalowoozeeko, bonna balina equal opportunities. Bonna balina access ku buli kimu. Amanyi Uganda batugamba nti ani akumanyi. Kati bwe twogera nti batulyamuhowe banyankole be bateeka okukola mu bintu then tewabaawo gender equality. Era oba mutuufu wabeerawo okwekubira mu wabeerawo okwekubira. Ekigambo gender equality kirwanagana n'ekigambo gender equity, obutali bwenkanya. Bwe tutunuulira okusoosowazaako oluuyi olumu. Ate wayogedde bwotyo neeyongedde okutegeera gender equality. Bulijjo mmanyi gender equality bwemwekankano mu bwami mu wakati w'abaami n'abakyala. Ate wayogedde ekyo nyongedde nti kigwa buli
mu buli nsonga oba mu buli ne mu mawanga ne mu mirimu neyongedde lusogenda mu maaso kubanga bwe twogera ku gender equality n'okemebwa okulowooza nti omwami yenkanankana n'omukyala amaka tegasobola kufugika kubanga mu lubiri tebubeeramu bakabaka babiri mubaamu omu kati who is the head of the family abataata kati bw'ogamba nti we are equal who is the head of the family? Two of us. The man is the head. Naye being the head, he recognizes that my wife, she's good in this and this. She can do this and this. She can take good care of me. What we call gender equality, we are talking about coming together on a board. We reason together. We think together. We think together. We act together. Nayinza okuba saagala kulya nnyama naye engeri gye ndeetamu ekigambo tofumba ennyama esalawo nti nkozesezza obuyinza obusukkiridde ekyo kitutwala mu GPV kiva mu kigambo butakkaanya obutakkaanya buva mu butategeeragana oli mutuufu obutategeeragana buva mu mpuliziganya okuba enfu byenjogera bitandise okunyumira kakati ekyokulabirako omwami n'omukyala bwe baba bawuliziganya bulungi batuuka ku kukkiriziganya ogenda olaba bagamba abo bateesiganya batandise n'okufaanagana ebyo byonna bye boogera babinononkola mu kiri bawuliziganya kati okuwuliziganya kwe kubayamba n'okugonjoola ebintu mwami mukyala wange nti wandi mwami munange nno mbadde nina emitwalo 5 tugikolemu ki ekyo omukyala kimunyumira nnyo okusinga omuga nti emitwalo 5 ekyo gikolemu kino era baga nti ebyofuga bbi mbadde nfunye wano ekibuuzo ono agamba yenze kyayise Pawulo okuva e Masaka ekaliisizo bannange ab'ekaliisizo mbatumiddeko nnyo mwebale kutuninga pulogulaamu yaffe agamba sebe oli mulimba nze enkoko nkulu yange sobola girekera mwana oba sisobola kukkiriza mukyala kunywa mata oba kulya nkoko kyayise ng'awakanya ate kati ali kaliisizo mu Baganda ddala bagala gamba wawu oba geregere naye kati oyo akola otambula ng'omuganda olwaleero naye ambadde kansu kubanga ndi Muganda kakati enkyukakyuka nage nti etwala ekiseera ebigambo bino naffe byatukaluubirira naye bwe twagenda tubiwulira ate ne tubikebera enkoko nnene ku nkoko nkulu yesinga okuwooma kubanze ku nkoko ate n'enkoko nkulu sigirowooza nako akasambi ako bwekiwawaatiro kikola bulungi kakati ekibuuzo kiri nti bw'olya nkoko nkulu weeyongerako ki tewali kyeweyongera kate endala ke kasinga obutini mu nkoko kakati ndowooza yo gyoteekwa okukyusa kubanga njagala kugamba oyo ogambye kyalise Pawulo nkoko nnene nkoko nkulu terina nnyo makulu ekirala bw'osalawo onywa amata era tegalina nnyo kigongerako tewali kati oteekwa kukkiriza bukkiriza nti actually girye tewali akuganya giri fene nankulabye enkoko kati nkoko nkulu bazitunda nusu 3 naye atunda tabeesinga nti nguza bakazi basajja bokka nfunyeyo ekibuuzo ekirala ono agambye yenze Makumbi okuba wano Erungujja n'abuuza ekibuuzo what would you call your efforts to rise the gender? What should I call my efforts to rise the gender? To rise the gender. Kiki kye nandiise amaanyi gange okuyimusa ekikula ky'abantu. Kibuuzo kirungi naye nze kye nandiise amaanyi nze ndowooza weegali. Kubanga njagala kwebaza gavumenti ya Uganda etaddewo emyaganya kyenkana. Bwe boogera ku kifo kya MP kibaga nti basajja bokka ate nze njagala kubanyigira kubanga bamala okuteekawo direct MP ne baleeta ne woman tebaleeta men bwe boogera kuba kansala batuwa direct kansala ne women naye ate n'abasajja batandise okwekalakasa lwaki tebabafaako mu ngeri eyo ey'enjawulo kati ekyo kijja kubaganyizibwako ebirowoozo lwaki tekikolebwa bwe kityo naye nze ndowooza nti bwe twandibadde ne direct kansala yandibadde kifo kya musajja women kansala najja ku kyabakazi kubanga waliyo ebifo ng'ababiwangula bombi bakazi bombi bakyala direct mukazi ne women mukazi kati gavumenti etaddewo emyaganya egy'enjawulo bwe twogera ku mirimu emirimu buli muntu yenna ebitabo byo bye bikweyimirira era njagala kulowooza nti favors ziri ku bakazi
kubanga ebitabo bitandikira ku ssomero ate ku ssomero mukazi ajja alina points ez'enjawulo kati gender equality ndaba nga weeri bwe tujja mu kugenda ebweru njagala kulowooza nti waliwo gender equality not equality I mean equality not equality kuba buli lwe njogera ku equality mba njogera ku butali bwenkanya mba njogera ku kusukkulumya omu kubanga ebitongole ebitwala abantu ebweru actually abaana abalenzi badde batugamba nabo tubyogerereyo omulenzi okuva ano ogenda Abu Dhabi oba Saudi Arabia okukola yeetaaga miliyoni 3 omuwala mitwalo 5 2 babatwala 3 kati olaba nga ne waba talina naye at least there is a change. That's what we would like to appreciate. There is a change, but I want to tell everyone who is watching us that the change starts with you. Banange mukulu wiba mumuwulidde agambye enkyukakyuka etandika naawe. Mukulu wiba katufune ekibuzo ekirala kimu ate tusobole okulaba nga tuggalawo show yaffe eno. Ono bamuyita Mugalu Beatrice Kawempe. Banange abe Kawempe mbatumiddeko nnyo mwebale kubeerako ku podium charge. Abuze ekibuzo kye n'agamba nti what is your opinion about the industry, organization or company that discourages women from entering? Oba endowooza yo eryeta ku organization amakolero oba company ezikugira abakyalo okujja. Beatrice Kawempe njagala kumugamba nti ekibuzo kye kiyinza okuba ekituufu kubanga industries nyingi naye teri industry gye mmanyi etali mu bakyala. Teriyo media industry any company etali mu bakyala. Ate oyogera ku media industry olala ne wano producer wange producer Dorin mukyala kakati abakyala lwakubanze bwe njogera sikomaawo kubanga nti bwe njogera ku gender ne imposingira ku bakyala nja kuba ndwadde n'abaliko obulemu bali mu buli industry. Tulina wano Radio Simba Samugombo sagala mwogerako naye aliko obulemu ali different able naye akola ate amaze ebbanga ku radio bw'oba weetaaga okuyiga radio ate weetaaga ye akuyambeko tegere bwe babikola. So what would I say that emyagaanya weegiri kyensobola okwogera there is still a need of empowering of strengthening nga bwe nagambye nti we start now. Maybe we are in this awareness, but we have to support this action. Mwami Willy banga tuwumba nsaba weyo remarks zo ku gender as you are concluding. When I'm talking about gender, njagenda ku gender nesogera ku sexual abuse. Mangeri concerned gender. Abakazi babakwata, abawala babakwata, waliwo okutulugunyizibwa okwebyokwegata nga kugwa mu kikula kino ekya sex. But I would like to let everyone know nti buli omu wa muwendo, buli omu wa mugaso. So we have to value ourselves. Abaana abasinga okuzaalibwa bazaalibwa as a result of sexual abuse, sexual harassment. Nga muli mu taxi mutambula omulenzi n'akwata ku mukazi n'agatta onkwatako taxi yonna nemutunuulira ng'eraba ng'aliko ekikyama. Ennaku zino ndi active citizen. Njagala kubagamba nti the change starts with you. Osobola okutandika ng'olwanyisa ekintu gwe. Abantu abasinga balina power in, tebalina power with. Power with twogera ku maanyi g'oyongerezaako. Ojja kulowooza nti bonna abali omwo kibasanyusizza, tekibasanyusizza nga bwe kitakusanyusizza. Naye balinda ani agolokose eddoboozi, ani atandise kati gwe kasita otandika n'abalala bajja kwegattako. So the change starts with you. Gwe n'amaka go mweyisa mutya? Ndowooza mwami wiba mumuwulidde era nange nga nnyongerezaako bannange kyoba omanya everyone is special. So it is a blessing for you to value yourself. Olina okwessaamu ekitiibwa ate omanya nti oli wa mugaso nnyo okutandika okwerwanirira. Totunuulira nti kansirike kankole kino n'abalala biki ne gundi baba bakimukola n'atakyogerako gwe. It's a high value for you to talk about it. Mwami Wida osobola otumira abantu babiri oba basatu ntumidde kuba oluzungu bonna abali mu kulaba podium shot eno na buli muntu yenna awulidde ebigambo bino ng'agenda birowoozaako ebyetaaga okuteeka mu nkola biteeke mu nkola. Batumidde sebo neyanzi.
mwebale nnyo eno ye podium chat mwebale